ensonga zikutte wansi ne waggulu munnamagye eyazirwanako kyaddaaki ate yeeyongedde okuteeka General Museveni n'abakulu abalala abatwala amagye ku bunkenke. Kyaddaaki amugambye wanzitira abaana bana nono bw'abanga yattiddwa mu mumpe naye muziike. Ku PROJOURN Media tugamba updates zonna tuba tuzikutusako ne tugamba nti subscribinga onyigina kade tusobole okubanga ate mwatu tweyongerayo nsonga za mawulire. Nga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, yonna gye musinzira South Africa okubanga ate ku mukutu kwe muli tubagamba mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukulu kyaddaaki Nadduli avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo nga bwe nagambye olunaku olw'eggulo ate yeeyongedde okuleeta obusungu mu nsonga zino. Bwe yavuddeyo n'agamba drone okuwamba mutabani wange nezimutwala ate nga ffenna tumanyi nti mutabani wange oyo jakana Nadduli embeera gy'abadde mu si nnungi buli wiiki babadde bamujjanjaba. N'agamba nti okusinga okumutwala eyo lwaki tebampa omulambo gwe neetegeera nti nagwo basobodde okubanga ate bamujambula mu bwensi eno. N'agamba twali mu magye nga tulwana. General Museveni namuwa abalinzi bana bakulu bono jakana Nadduli abaana abo bonna babatta bonna bafa mu ntalo ezo ez'okulwana. N'agamba nti naye ate n'owokutaano we mba mwagadde mumbuulire nti naye mwamusse nti mumpe omulambo gwe nsobole okubanga muziika kubanga omuntu gwe batera okubanga ate balongosa buli luvannyuma lwa wiiki essaawa zino ebbanga lyamazeeyo tamanyi kikyaliko ng'ate omwana oyo oba muyite omukulu jakana Nadduli akyali ku biyiso ogezaako okubanga batetenkanya obulamu bwe. Omukulu Nadduli yayogedde ebigambo bino mu busungu obw'ekitalo ng'alagira ddala nti bano bajeno abasinga tebafuddeeyo ku mbeera ye ng'omuntu gye yalimu ng'ate bonna be bali mu lutalo lw'eruwero okubanga ate baleeta gavumenti eno mu buyinza. N'avaayo n'agamba Museveni aveeyo n'agamba n'omukulu jeno Kayinda otafire baveeyo basobole okubanga ate batuula mu nsonga zino bamuyambe bamwe mutabani we owookutaano oba bamutta oba bamusse. N'agamba nti mba mwamusse naye mumumpe mpeze omulambo ogw'okutaano era nguziike ekyo nakyo kiveewo. Kale ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatwera osubscribinge wano ku PROJOURN Media.